Parliament ya Uganda senyonyi mwatula eva wano negende e Rwanda ngegeze kuba kapira senyonyi nga yefudde wa volleyball ne tu spending a sende mpitirivu bunje zongata zogera ko nga tumutise ku nyonyi nagenda namala weeks bbiri ali mu volleyball era tugenda kumala yenna kunya ezonga simulyanga nga zogera ko nti batutute mu volleyball eyo sende tuzijewo kakati ogenda okukola ku nsonga y'abanna Uganda ngaloka tugambo ezo sente nyingi nze ndowooza ndi ekifo kye baamuwa kimuyiize ekifo kinene ebintu bimusobyeko bimutabudde ali mu politics alinga waabaana b'amasomero nga bwe mbagambye omukulu jowero bwavaano n'agenda e Rwanda okuba volleyball ne bamuwa obutitimbe bwa sente ebyabitwala nga bikulu naye ebyogenda mu bitundu ate nalaba nga si ate ekisooka Jowero muzanyi gwa volleyball abeera akiikiridde Uganda abeera akiikiridde kakati tugende mu bintu ebikulu ebigasa banna Uganda era njagala mmusaba position agiveeko aba nuupu mwenna aba opposition twagala bbala bamumambuka bw'ate abeereyo ngenda kusaba speaker nze nkiikirire mbere lead of opposition Jowero bw'ate abeera ggulu ngenda kusaba speaker nze lead of opposition eggulu okusobola okukiikira oludda oluvuganya yenda kumusaba ekyo ekifo bakinjazikemu kikole bulungi mu parliament eggulu tusobole okukiikirira opposition ya Uganda.